I think it is a panic move from FUFA. We might be second in Group B of the Africa Cup of Nations qualifiers, but there is no guarantee that we've probably secured qualification. Many thought that probably by the fourth game, Uganda would have secured qualification, but that loss against South Sudan in Nairobi probably exposed our campaign, and looks like if we don't get the result we need against Burkina Faso, if we don't get the result we need against Malawi in the last game away from home, it might be hard for Uganda to qualify for the Africa Cup of Nations, or we might have probably buried our qualification campaign. I have information from those who are close and those who are within that Jonathan McKinstry and his assistant coaches, they have not really been at par, especially when it comes to things to do with the team selections and stuff like that. And because he's the head coach, he has always gotten his way, and for some reason his way has not been able to get the results that we need. That was evident in the game against South Sudan in Nairobi, but also the Chan campaign exposed him a lot, especially in the way the team conducted themselves, how they struggled to get results and stuff like that. So in the consultations that FUFA told us they were doing before they came out with the decision, probably they talked to the players, they talked to his assistants, and the information they gathered forced them to do the decision that they made. That though there is no guarantee that Abdallah Mubiru and Livingston Bowers and Fred Kajuba are going to revive the campaign, but looks like they want to give them a chance to see how they can probably turn this campaign around and have Uganda qualify. Though I still don't see McKinstry as the head of the Uganda Cranes even at the end of this month. With a few weeks to the qualification games of Malawi and Burkina Faso, do you think it was the right moment to let the coach step aside? It is hard to tell whether it was the right moment or it wasn't the right moment, because even up to now we are all speculating. We don't know exactly the reason why FUFA decided to let him stay aside. But you also want to get that gut feeling that with the information they gathered, they thought that they were doing the right move by letting him stay aside. Fortunately enough, now the people he's been working with have all been retained because they have been part of this campaign from the onset. So the onus is on them to try and turn this campaign around and see to it that Uganda qualifies for the AFCON finals. Maybe last if from me, Fred Kajuba bounces back to the Uganda Cranes team after some fracas on 25th December. What's your take about that? My take is that I was actually shocked that he wasn't on the plane that went for the Chan finals, because immediately before the team left, there was a meeting that happened at Kabira, where Fred Kajuba, Jonathan McKinstry, Edgar Watson and the former president Magogo met to probably try and bury the hatchet. But probably it was too late for Fred Kajuba to travel. But that could also be another reason that probably the Federation is trying to enforce a technical member on Jonathan McKinstry. That is all speculation. But like I said, for me, Fred Kajuba might have missed the Chan finals in the circumstances that he missed the Chan finals, but it wasn't a guarantee that he was off the national team. It was just a matter of fact that he would return on the national team. Uganda Cranes of Chiroza, coach, era future Uganda Cranes of Jiraba Mpira, kwa Burkina Faso ne Malawi. Mpira jitugendo kuzanya ijo mizibu kwa Burkina Faso. Guri wadeturi wakane na boga guetaga, nganda fetu guetaga, sogo mpira mizibu, ateno nguwa Malawi ingeje tugende ilie wawe. So akasozi kawanvu kitugendo linyandi kati obuzibu buyingidde ate ne mu technical part kuba wawumuza kochi ngateje jine mpira jiyandi kakasiza konti asobola omulimu gwe natuzayo mu African Cup nate wawumuza kitegeeza waliwo bye tutategeera decision bapapye okugikola kuba ne micho twabinako kuti agenda tagenda nasigalawo then nagenda ngafunye jaraga final destination ne disabuli guno gwe gusose okususpendinga kochi umulembe gwa presenting ya Moses Magogo. So nsubira wali we kinene ekiri emabega kye tutamanye osanga kinavaayo maaso kuba tosobola kugamba nti omugole ogwe polisi n'omukkiriza n'akyala okwanjula mu mwezi omwe n'obama okwanjula n'embaga ate n'omuntu ali eruzira n'omusiba kati wandi muganye kutandikira eri kukukyala giri empira gye twasokozanya kuba ogwa Burkina Faso ndaba okukukyala kwanjula rather then atemba gachi gwe mpira gwa Malawi. So omumyo omukisa okubeera ku mikolo ebiri egy'omugaso n'omutwala eruzira omusibireyo nti suspension ate stepping aside tebyategerekese. So balina okuvaayo batutegeeza ekituufu kye ekigenda mu maaso. Dressing room yadde mutabuseeko kiki? Akaseera kabaddewo bakabadde in touch kubanga ye mukulu okalabye otira olugendo lwe lubadde lutya sofa mu ndaba eyo nga munamawulire.
Nsuubira tafunye budde bulungi kumujaajinga. Kubanza okujaajinga omutendesi oba omuzannyo omuntu yenna ow'ebyemizannyo. Mba njagala nnyo ne nkumbulaba emyaka esatu kudda waggulu. Mu mwaka ogumu ate mudala ne tubeeramu ne COVID n'amusumbuwa, abazannyi fitness si nnungi, neri kuba club eriwadde tebazannya naye ate ne bajja ku national team. Ate osamoninza abalada balwadde abalada tebasobola kutambula. Olw'okuba ensi zibakwata olw'ebiragiro byabwe bya COVID. So tetufunye budde kumujaajinga bulungi, wadde n'abantu bamunenyaamu ku kyani, naye sikiwa oba obudde bwaliwo obumala. Kale akaseera South Sudan tukuba? South Sudan yali alina tukuba kuba tutunuulire beetegeka batya naffe twetegeka tutya. Bagene bazanya ttiimu enene Cameroon. Nze ndowooza nti nno ensonga FUFA teyazikutte bulungi. Nze ndowooza nti omuntu owa osazeewo nti nno omugobe osalawo nti mugobye nti afeewo. Naye ky'ogamba nti nno addeko ebbali, nze sikirabangako bwe kibeera mu mupiira mu nsi yonna. Obagamba coach nti ate addeko ebbali mbu ate ajja kudda oluvannyuma. Already oba omaze okusalawo nti agende. Kuba nze ndowooza nti nno kino kirina ensonga enkulu gye kigenda okuleeta ey'okuba nti nno singa Makinstry aba atutte FUFA mu kkooti, kiyinza okubazibwalira okunyonyola kubanga sikiwa nti nno ne mu contract ye mulimu akawaida akagamba nti FUFA eyinza okusalawo okumuumuzaako okumala omwezi ng'ate aba alina okukola. Kati nze ndowooza nti nno awo ne FUFA nayo yennyini eyinza okuba nga yeetadde mu kattu. Ate n'ekirala nze ndowooza nti nno nakyo kigenda kuleetera ne bano abatenesi abagenda okuba nga baliwo mu kaseera okubanga bakolera mu mbeera etali ntebenkevu, kubanga bw'oba olaba nti nno kaakati kitadde mu mbeera ey'okugamba nti nno mulundi mu December aba FUFA bennyini be basalawo nti nno coach Kajoba Makinstry yagamba nti naaveewo, nebakkiriziganya Makinstry nti Kajoba aveewo ne bamusikiza coach Sadiq Kwasa. Kaakati Makinstry okuba nti nno ate mugamba nti adde ebbali ate ne mukomyawo Kajoba, kiba kitegeeza nti nno ensonga zonna eziri ku Uganda Cranes ziri ku bantu babiri Makinstry ne coach Kajoba. Nze kye ndowooza nti nno kiba kiteekawo embeera etali ya butebenkevu, ekiyinza okuba nti nno tekireetaawo kuba nti nno abazannyi nabo bennyini abajja okuba mu nkambi nga balina kyetwandiise embeera ennungamu, kubanga ate coach wabe bamugamba mbu adde ebbali, ate bagamba nti ate coach Kajoba kati akomyewo, ate gwemwagoma mwe bennyini balabikanga ba FUFA baali bakkiriziganyiza ne Makinstry kyali asazeewo. So katulaba nti nno mulimu kyetwandigambye nti nno nabe mu nkambi ya Uganda Cranes ne mu federation yennyini nti waliwo abasika bazzeeno. So tebalina na kusalawo kwawamu nti nno tusazeewo kino. Nze kye ndowooza nti nno kintu si kirungi nti bwe batonna bakola decision ng'eyo, kubanga ekirala ebbaluwa gye bagamba nti nno gye bamugobeddeko lwaki esayiningibwa Hussein nga ebagambye, lwaki CEO oba FUFA presidency yagisayininga omugamba nti obadde ebbali. Nze ndowooza nti nno ensonga ezo bwe zitunuulira olaba nti nno waliwo ekitali kituufu mu FUFA ne mu nkambi ya Uganda Cranes ekitatutabisa bulungi. Emipiira Burkina Faso ne Malawi gye tugenda okuza, Burkina Faso home, Malawi away. Tusobola basobola gihandolinga bulungi abateereddwawo era Future Uganda Cranes okukiika mu AFCON wa 2021 alirijja. Omanyi ebiseera ebisinga bw'otunuliramu nti nno psychology ekola eki ezannya akazannyo k'amaanyi nnyo ku maanyi ga ttiimu, nti abazannyi babeera mu mbeera ey'okuba nti nno bali mu mirembe obanga ne gye balaga waliwo embeera ey'okuba nti nno bali mu embeera nga nnungamu nga temuliimu kusikaŋŋana mikono ku side eno ne side eno. Ku ssaawa eno butuna Uganda Cranes enkambi nga bw'eri, olw'ekyo ekyalangiriddwa ku mukutu gwa FUFA ogwa FUFA .co.ug ekyokuba nti nno Makinstry bamugambye addeko ebbali okumala omwezi. Nze ndowooza nti nno ekyo kiyinza okuleetamu kyetwandiise nti nno ttiimu okubanga teri wamu, ate ttiimu buli lw'ebeera nga teri wamu kigenda kukosa nnyo engeri gy'esamba. Nze nimweraliikirivu nti obwo omupiira gwa Burkina Faso n'ogwa Malawi giyinza otubeerera emizibu ennyo okuwangula olw'embeera eyo etereddwawo ku nsonga y'omutendesi. Nze ndowooza nti nno okuba nti nno tetukakasa nti ani kati mutendesi ate batadde omutendesi ow'ekiseera, si nze ndowooza nti nno ebyo byonna kubanga kati okakasa nti n'omutendesi kati Makinstry kati kyemmanyi ayogera ne ba lawyers bo bandi ba agents be bagenda kuteekawo kyetwandiyise pressure ku kibiina ekifuga omupiira ekya FUFA. So kati bwe munaabeera mu mbeera eyo nze ndowooza nti nno kigenda kukosa nnyo results, ate nga ne bwe yandibadde nga ye yennyini nga waali ffenna tumanyi nti egyo emipiira mizibu nnyo, kati ate bw'oteekawo ensasagge ng'eno nze ndowooza kino kigenda kuleetera nnyo ttiimu y'eggwanga obuzibu, era emikisa gy'okuwangula emipiira egyo
jinzi okubira dala emitono olwokuba nti no timu emujisuddemu ensasa geno gyerimu ekinzi okukosa results za timu ne focus ya timu nenzanya sepa.